naye tutya Simon wanji munnange omusajja akwagala ebya serious omumanyira kuki kakati buli obonero busatu kwotegeerera omusajja akwagala ebya nnamaddala nga ye ku mutima gwe wenako ekifo ekinene yakumatidde. Akabonero namba 1 omusajja akwagala ajja kuwa amateeka nga tanoba kuntwala wuwe yadde tanaba kutwala wuwe agenda kuweerawo amateeka ajja kusanga tugeze wadde oyambala oleka ebisambi wabweru abigaane akusange n'ezipini z'omu nnyindo ezo abakazi zibateeka agambe nedda bijjeemu bw'otandika okwebuuza kiva ku ki byaba yeewala bye bino wammanga. Omusajja oyo asobola okugamba nti oba gy'amutambulemuuko nga gye mugenda eriyo boosi we okitegeera bulungi kati nga ye alaba boosi we wanakulaba ng'oyambadde ennyamba gy'oyamba tagenda mubalamu magezi okitegedde asobola osanga mikwano gye oba ab'eŋŋanda oba bazadde be kati yensonga lwaki atandikirawo okuwa amateeka akulaga ky'ayagala ne ky'atayagala. Tegedde mukwano. Akabonero namba 2 omusajja akwagala aba wa bikolwa kyentegeeza aba afaayo gy'oli ategeera nti omukazi aweebwa okitegeera tamala kulinda nti lwaba agenda okupuleyinga nawe tugeze sekisi nti alyoka akuwe abeerawo ng'akimanyi oba omukazi siri naye oba ndi naye alina okuweebwa obeere mumativu n'omusajja agenda okukwana omulala omume kyansi okitegeera bulungi. N'akabonero akasembayo namba 3 omusajja akwagala ebya ddala tapapira nnyo kwagala kumanya bwereere bwo kubanga aba akimanya akadde konna mugenda kubeera naye. So bana abasajja boolaba buli kadde ateekateekamu obusente ayagala kumanya nga woofaanana oyo boolya be bayita ba eat and learn ayagala kulyamu yeewanire ku bakyalibe nakamaze kabadde keepanka okitegeera bulungi. So bwe bubonero obusatu bw'ono otegeerako omuntu akwagala mubeere bulungi.